Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Praise God everyone. Twebaza Katonda atuwadde ekisa nate okuba nga tuzze wano ku Sons of Thunder International ffe abakutuusaako the morning prayer. Nkwaniriza mukwano gwange wenna gy'oli, jangu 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 tunoonye Katonda, jangu twegayirire Mukama nga tumalako omwaka nga tuli mu wiiki yaffe esembayo. Twetaaga ekisa kya Katonda. Kati nno nkukoowoola eyeebase wenna zuukuka nange nkyaseetinga kyuma kyange nsobole okubalaba. Zuukuka mukwano gwange, zuukuka, jangu tunoonye Katonda ng'akyayinza okulabika. Bayibuli etugamba munnoonye nga nkyayinza okulabika. Haleluya. So mujje tunoonye Katonda waffe ng'akyayinza okulabika. Sons of Thunder International tulina ebintu bingi ebigenda mu maaso. Tulina programs ez'enjawulo. Tulina program eya lunch hour ng'ebeerawo Monday to Friday ssaawa 6 ogwe South Africa. Tulina program yaffe ey'abaana every Tuesday ng'ekulemberwa Sister Martha ne Sister Edith nga bo bali China. Tulina program yaffe ate munnange eya Thursday ng'eyo mwe tubuuliza omusumba waffe, nga mwe tubuuliza ebibuuzo byonna byonna ebitulemye ebitutakuza omutwe, buli kyonna ekikaluubiridde tukibuuza omusumba waffe ku Lwokuna olw'eggulo saa 12:30. Ate ku Saturday ne Sunday tubeera ne Bible study oba surveying the word of God. Naye leero twapologizinga olw'ebiteebereka tetwabadde nayo, naye enkya tubasuubiza nti tugenda kuba nayo. Abali ku mukutu mwenna tubaaniriza August Richards webala okwerekereza otulo. Mukama akumpeera ennyo omukisa era akunjagalire. Apostle, thanks so much for being available. God bless you so much. Nga bwe tulinda abalala mbadde nkyabatwala mu programs zaffe. Olw'ekisa kya Katonda tukkiriza nti ne next year waliwo programs ezigenda okweyongerako ku Sons of Thunder. Olw'ekisa kya Mukama tukwebaza gwe wenna eyeerekereza data, ba top fans baffe bonna, ba sharers. August Richards, God bless you as you share the message. Buli aliko wenna sharing a message eno esobole okutuuka ku muntu omulala. Twetaaga Katonda kuba ebintu bye tuyitamu mu nsi si bye bitono. So buli lunaku olukya twetaaga ekisa kya Katonda otubeera otuyamba. So bw'olaba message nekkwatako, kindly share with others, then God will richly bless you. Hallelujah. Tugenda kukoola Omwoyo Omutukuvu, then tugenda ate mu kigambo kyaffe ekyaleero nga bwe tutegeka okukoola Katonda mu kusaba. Omwoyo wa Mukama tukwaniriza masekati gaffe, fuga mitima gyaffe Mukama, fuga mu bulamu bwaffe, kuuma emitima gyaffe obutoonoona. Omwoyo Omutukuvu tukwaniriza nga tugenda ogabana ekigambo ekyo enkya ya leero Mukama, ng'obukeeseza obw'olunaku olwa Sande nga Mukama lunaku deeti ya 27. Tukwebaza olw'olunaku olupya mukwano gwaffe, bangi abataluyingidde naye ffe n'otuwa ekisa kuba nga tuluyingidde. Tukwebaza olw'ennaku zonna z'otuyisizaamu, Christmas, amazaalibwa go twagayiseemu, Boxing Day tugiyiseemu Mukama, ne luno olunaku olupya olutulaze. Ayi Kabaka w'Abakabaka, tukwebaza kuba otwagala, tukwebaza kuba totuleka. Ekitiibwa amatendo bikuddire mu linnya lya Mukama waffe Yesu, amen. Haleluya. Neebaza Katonda okubanga mpadde ekisa nate okubeera mu maaso gammwe nga nze ngenda obbaweereza. Amannya ndi Goreth Lwabuhoro nga nange ndi omu ku baweereza wano mu Sons of Thunder International. Solomon M. Williams tukwaniriza nnyo ku mukutu, thank you so much for coming. N'abalala mwenna abaliko bemenye ne besimenye, God bless you so much. Please share the message, invite your friends, invite other people. Mukama abatuweere nnyo ddala omukisa. Nebaza Omwoyo wa Mukama atatuleka kuba gino mirimo gye. Haleluya. So mbadde wano, yes, ng'ekyawandiikibwa ekyokusoma nkiina naye nga simanyi message eno kyagituuma. But as I gave the Holy Spirit time nga mbadde wano nga nfumiitiriza ku bulungi bwa Mukama, Omwoyo nampa ekigambo heading y'omutwe gw'ekigambo kyaffe ekyenkya ya leero nga gugamba do not be shaken.
by trials. Do not be shaken by trials. There is a reward. Don't be shaken by trials. There is a reward. Hallelujah. So nga tuyita mitawaana egy'enjawulo mu kusoomozebwa okw'enjawulo, manya nti ebyo byonna bya kaseera buseera, ate birina we bikuyisa nga birina we bikutwala. So toba na kutya, tonyeenyezebwa na mbeera yonna. Waliyo ekisuubizo oba waliyo empeera okuva maaso ga Mukama. Kyolina okukola nga ggw'omu. Keep your righteousness before God. Guard your heart. Hallelujah. Nkizudde nti mu biseera we tufuna okusoomoozebwa okw'amaanyi, omulabe Sitaani akuba nnyo okukkiriza kwaffe. Akuba nnyo okukkiriza kwaffe. Alina engeri gy'akyankalanyamu ebintu byaffe. Naaba ng'akujje ku mulamwa, ng'eyali asaba amaanyi gakuwedde, eyali asiiba tokyasobola, tokyalina n'amaanyi gasoma Bayibolo. Haleluya. Olw'embeera z'oba oyitamu ng'omuntu. Naye ndi wano okujjukiza oba okuzaamu amaanyi ti do not be shaken by trials, for there is a reward. Hallelujah. So all we have to do is to keep righteous before God, is to guard our hearts. Hallelujah. Is to keep your faith. Keeping your faith is very, very important. Bw'oba oyita mu mbeera enzibu, kuba Sitaani kakwata kukukkiriza ko gwe aba akumaze, aba akulinnyeeko nga ye ye muwanguzi nga gwe feeriya. Naye nga omulamwa gwaffe omukulu bwe guli, Omwoyo Omutukuvu gwe yawa omutume waffe Apostle Amos, ti we are winners in Christ Jesus. Oba olina okukuuma okukkiriza ko Sitaani aleme okukuba, kuba Sitaani waakwatira kukukkiriza ko gwe oba mufu. Haleluya. So ye abajja kuyimirira wali mu buwanguzi, gwe oyimirire nga feeriya. Naye ng'alina kyo sense, ffe tulina okuwangula, Sitaani ye n'afeeringa. Haleluya. So mweyo embeera yonna ng'oyita mu mbeera enzibu, guard your mouth as well. Era amaaso go gateeke nnyo ku Mukama. Haleluya. Gajje ku mikwano, gajje ku b'eŋŋanda, gajje ku mbeera yennyini eriwo, naye amaaso go ogatunuulize Katonda. Haleluya. Tulabyeko abantu abaafuna empeera after trials. Tujja bamenya nga bwe tugenda mu maaso. Haleluya. So tugenda tandikira mu 1 Thessalonians chapter 3 verse 3 to 4. Haleluya. Naye nga tetunaba gisoma, tulaba nga Timothy ne Paul baali baagala nnyo okujja eri abagoberezi baabwe oba ba Christians ab'omu Thessalonians. Haleluya. Naye Bayibuli egamba nti the devil kept on hindering them. Omulabe Sitaani yasibanga ebigere byabwe nga buli bakirowoozaako okugenda e Thessalonika, Sitaani abasiba. Haleluya. Paka lwe baawulira nga bibatamye. Haleluya. Ye omu ku bo Timothy n'atambula n'atandulula ebigere bye n'agamba come what may, kangende nsanga abantu ba Katonda. Haleluya. Naye nga tulaba nga omutima ogwali gumuluma ogwo gwonna okujja Thessalonika kwe kuzzaamu. The reason for his coming was to encourage, hallelujah, the Thessalonians and strengthening them in their faith. Ekyo y'ensonga yokka eyali emuluma. Haleluya. Nga gwe bw'onookeera enkya n'ogenda mu katale Marabastad n'obuulira abantu enjiri ne balokoka, naye n'ovaawo ate n'owaŋŋanguka ng'ogenze mu mawanga amalala okubuulira enjiri, naye ng'owulira omutima gukuluma nga tomanyi oba okukkiriza kwabwe baakukuuma oba bakyayimiridde oba bye wababuulira baabivaako ne badda ku birala ne baddayo mu mwenge gwabwe mu byensi byabwe. Haleluya. N'owulira ng'omutima gukuluma. So n'abaweereza ba Katonda omutima gwabalumira abantu bano ab'e Thessalonians. So ne bawulira nga baagala okujja, naye buli bwe baakipinga nga baagala okujja nga Sitaani abalemesa. Naye ng'ensonga lwaki baayagala okujja kwe kubazzaamu amaanyi. Haleluya. To encourage them, okubazzaamu amaanyi, to strengthen their faith, okulaba nti Katonda gwe bakkiriza tebamuvaako. Haleluya. I remember waliwo muganda wange omu, sister wange, mutwala nga sister wange, twali tulina okusaba naye for a very long time, naye nga hindrances ziringa hindrances, nga bwe mugamba nti tugenda ku Sunday nga waliwo ekibaawo either on her side oba ku side eyaffe. At some point yatuuka n'abeera na frustrated
ng'alaba ng'obaffe abatafaayo, naye ng'omulabe sitaani bw'atyo bw'alwana. Bw'aba ng'alwanyisa abasajja bakatonda abanywedde mu kukkiriza, asobola okulwanyisa omuntu omulala yenna. Haleluya. So kyenva nzize n'obubaka obugamba nti do not be shaken by trials, there is a reward. Haleluya. Abantu bangi abayise mu mbeera, ne mu Bible bayita mu mbeera, tulaba Job yayita mu mbeera, kanneme kusumulula kusuna nga sinnasumulula. Tugende mu 1 Thessalonians 3:3-4. Haleluya. Tujja tutandikira yaku 3, that no one should be shaken by these afflictions, for you yourselves know that we are appointed to this. For in fact, we told you before when we were with you that we would suffer tribulation, just as it happened, and you know. For this reason, when I could no longer endure it, I sent to know your faith, lest by some means the tempter had tempted you, and our labor might be in vain. Hallelujah. Katuluddemu. That no one should be shaken by these afflictions, for you yourselves know that we are appointed to this. For in fact, we told you before when we were with you that we would suffer tribulation, just as it happened, and you know. For this reason, when I could no longer endure it, I sent to know your faith, lest by some means the tempter had tempted you, and our labor might be in vain. Hallelujah. Nga bwe tukyogedde ne tugamba nti Timothy ekyali kimuluma ne baweereza banne ne Pawulo baali baagala bamanye nti abantu bano be baabuulira enjiri oba be baalidinga mu kumanya Katonda bakyayimiridde ku mulamwa ogwo gwennyini Katonda gw'abaagalira. Haleluya. So Timothy yali encouraging aba brethren bano about trials, ng'abalaga nti baabiraba nga babiyitamu. Haleluya. So nabo balina okuyimirira ne baguma ne babiyitamu basobole okuwangula. Haleluya. So I'm here today as a Timothy in my era, just to encourage you to be strong and courageous. Ogume omwoyo oddemu amaanyi ti ebikusoomooza byo weebiri. Yes, embeera weeri. Yes, tuyise mu bintu bingi. It may come from where you stay, it may come from work, it can come from anywhere else. Naye nkuzaamu amaanyi mu kintu kimu nti don't be shaken by any trial you go through. Abalala bwe baba nga baabiwangula, naffe tugenda kuwangula kuba omwoyo omutukuvu tumuyina. Yesu waffe waali twamukkiriza. Remember that you were son before God. You were son and daughter of God. So toyina kutya, toyina kwemulugunya. Hallelujah. The storm may be there. Okusoomozebwa kuwe kuli, omuyaga guyinza okuba nga weeguli. But all I have to say to you today that stand still. Do not be shaken by any trial. At the end of the tunnel there is always a light. Ng'oyise mu kusoomozebwa, mu kulemererwa, mu muyaga omungi, waliwo light at the end of the tunnel. Waliwo empeera. Haleluya. Tulabye abantu abayimirira naye ne bafuna empeera zaabwe. Haleluya. Naye ffe abasinga obungi bwe tufuna ebizibu ne tutandika okwemulugunya, abadde asaba n'ogamba nze amaanyi gampeddemu, leero sigenda kusaba kanneebake. Nsabidde ebbanga ddene nnyo naye era siraba, sina njawulo gye ndaba. Haleluya. Nkuzaamu amaanyi mukwano gwange nti buli enkola eyo bw'ejja mu bulamu bwo, buli ekirowoozo ekyo bwe kijja mu bulamu bwo, oba owadde sitaani amwagaanya, oba oli mu kuwa sitaani omwagaanya. Haleluya. So nkuzaamu amaanyi, do not be shaken by any trial, by any sickness, by any problem that comes your way. Ebyo byonna bijja olw'ekitiibwa kya Katonda. Bw'onooba wali ng'ojaguza ng'owangudde, togenda na kujjukira bulumi bwe wayitamu. Gwe singa abadde ali awo ng'onoonya omubeezi, bw'onooba osamba gawuni, ebyo ebyasingo byomazeemu ebbanga togenda na kubijjukira. Haleluya. So do not be shaken by any trial. Amiina. Tugendako mu Acts 14:22. Acts 14:22, naye tugenda kuva ku 18. Let us read from 18 to 22. And with these sayings they could
scarcely restrained from the multitudes from sacrificing to them. Then Jews from Antioch and Iconium came there, and having persuaded the multitudes, they stoned Paul and dragged him out of the city, supposing him to be dead. However, when the disciples gathered around him, he rose up and went into the city, and the next day he departed with Barnabas to Derbe. And when they had preached the gospel to that city, and made many disciples, they returned to Lystra, Iconium, and Antioch, strengthening the souls of the disciples, exhorting them to continue in the faith, and saying, we must through many tribulations enter the kingdom of God. Hallelujah. Wano tulaba Paulo ne Barnabas baali baweereza ba Mukama b'amaanyi, babuulira enjiri yonna, naye Paulo yafuna okusoomoozebwa n'aba stoned. Hallelujah. Bayibuli egamba nti bamustoninga ne bamudraginga out of the city, supposing him to be dead. Hallelujah. Mulokole olwaleero nga wakutte ekkubo n'ogenda ku luguudo okubuulira enjiri ne bakusammulizaako just mazzi ga kidiba, ovaayo weekalamula, ovaayo weekaaliisa. Haleluya. Olwo nno n'owera b'otaddeyo okubuulira njiri. Naye bano batulaba nga Pawulo baamukuba ne bamustoninga kumpi kumutta, naye Bayibuli egambye nti nno aba disciples bwe baamwetooloola n'asituka. Hallelujah. He rose up and went into the city, and the next day he departed. Imagine omuntu gwe bakubye nga kumpi oline ku point ya kufa, ate n'oyimirira n'ogenda mu kibuga ekirala. They passed through tribulations and trials, but they were not shaken, kubanga gwe baweereza baali bamumanyi. Hallelujah. Nga n'empeera gye basuubira bagimanyi. Kati nno nkuzaamu amaanyi mukwano gwange mu mbeera ki oba mbi, ne bw'oba owulira ng'okooye bwe kuba kuweereza Katonda, situkiramu oweereze Mukama, kubanga empeera eva ewa Katonda egenda kuba nnene nnyo. It will be so overwhelming when it comes to you. Hallelujah. So nkuzaamu amaanyi, togwamu maanyi, yimirira. A lot of trials will come your way. Ne bano abasajja ab'amaanyi byabajjiranga naye tebaasanga mukono. Hallelujah. Wano tulabye nti Pawulo yayimirira n'agenda mu kibuga, ate ku lunaku olwokubiri they departed with Barnabas to Derbe. And when they had preached the gospel to that city, I can imagine Paulo mulowooza feesi ye yali tekubiddwa nga yenna talina recognized. I think he was beaten up nga yenna maybe azimbye ne face, naye Bayibuli etugamba nti ate enkeera ne bagenda ne batandika okubuulira enjiri ng'alinga ataakubiddwa nako. Hallelujah. So they kept on strengthening and encouraging the disciples to remain true to the faith. Hallelujah. Because entering the kingdom of God is not eating beans and rice, naye tubikolerera, oyina okubikolerera, si kaweweevu kokka. Waliwo woogenda okusanga mu butuufu bikuzitowerere, owulire nga tokyasobola na kweyongerayo. Hallelujah. There was a day we twali twogera na apostle wano nga platform eno tugiriko babiri fekka. Ye abuulira kuba alina okutrackinga essimu ye okulaba nti tannava ku mukutu, kati nange mba ninoteekako scriptures nga muwa support. N'avaayo ng'alinga aweddemu amaanyi n'agamba naye bannaye platform eno gibeerako ababiri fekka. So those are the trials. Owulira ng'oweddemu amaanyi n'owulira nga bikuzitooweredde, naye awo wennyini woggweramu amaanyi, ate ye Omwoyo Omutukuvu wagambira nti yimuka otambule weeyongereyo. Hallelujah. Kuba obwakabaka bwa Katonda bw'oyaayaanira businga ezo trials and tribulations that you're going through. So nkuzaamu amaanyi, do not be shaken by trials. At the end of it there is a reward, a big reward. Waliwo olunaku lwe tugenda okutunula nga abaweereza ba Sons of Thunder, tutunule gye tuvudde, tuscrollinga videos ezo gye twasookera ku YouTube. Hallelujah. Nga ba subscribers baliyo only 20 or 15, naye nga wetunaatunuuliriramu ebyo ebiseera nga tetubabala na babala. Tutunule nga abataalina kintu kyonna Mukama atuwadde omukisa. All I encourage you is to stand. Mu muyaga omungi musigale nga muyimirira, musigale nga muli basabi, musigale nga musiiba. Woowulirira ng'oweddemu amaanyi, ng'owulira tokyasobola kweyongerayo, gather the strength.
Don't be shaken by the trials. Leka bino bye tulaba obulabi n'amaaso gaffe bireme kukumalamu maanyi kuba ekiri maaso kinene okusinga bino bye tulaba n'amaaso gaffe. Hallelujah. So do not be shaken. Hallelujah. So tulaba mu 22 nga Paulo are strengthening the souls of the disciples, exhorting them to continue in faith and saying we must through many tribulations enter the kingdom of God, because at the end of the day that is our goal, entering the kingdom of God. Hallelujah. So awo nina okuddizaamu amaanyi nti okwemulugunya tukusaleko tubeere b'amaanyi twenduwaringe bwe tunaatuukira mu maaso ga kitaffe ng'atugwa mu bifuba ng'atuyozaayoza olugendo. Haleluya. Naffe kibe nga kitugwanidde nga twalana olutalo olulungi ne tuluwangula. Ndi wano okuzzaamu amaanyi. Biyinza okuba bikuzitoweredde, oyinza okuba olindiridde Katonda tomulaba, oyinza okuba mulimo, ensonga yeyinza okuba ya bizinensi, ensonga yeyinza okuba ya buweereza, ensonga yeyinza okuba ya bulamu, eyinza okuba ya famire yo ng'oyagala deliverance for your sisters and brothers, your parents. Abasinga bazadde baffe tebannakkiriza na Yesu nga mulokozi waabwe. Egyo gyonna migugu, those are trials, kuba otunuuliramu enkomerero yaabwe nga kuzikirira. Haleluya. Naye ebyo byonna tulina kwekuumira maaso ga Mukama, tetulina kuggwamu maanyi. Haleluya. Tulina kulwana olulwano olulungi, tuwangule, tulwane paka ku nkomerero. Tulina okuyingira obwakabaka bwa Katonda by fire by force. Ebyensi tubyerekereza. Haleluya. Ate n'eggulu litusube, ekyo tukigaana mu linnya lya Yesu. So trials zonna ezijja mu maaso gaffe leka zibe nga zituwa shock absorbers empya kutugumya ate kugenda mu maaso. Haleluya. So si kuggwamu maanyi. Amiina. Tugende mu Job 1:20. Job 1:20 to 22. Job 1:20 to 22 says, Then Job arose, tore his robe and shaved his head, and he fell to the ground and worshipped. And he said, Naked I came from my mother's womb, and naked shall I return there. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. In all this Job did not sin, nor charge God with wrong. Hallelujah. So we are going to see the people who got rewards after trials. Remember our theme says, do not be shaken by trials. There is a reward. So tulabanga Yobu yali afiiriddwa byonna bye yalina. Job okuyuza olugoye lwe n'asalako n'enviiri ze ng'akabonero ak'okukungubaga, olwo ekyasembayo yali afiiriddwa abaana be. Haleluya. Naye tulabanga Yobu mu mbeera eyo mw'okwo okunyigirizibwa mu trials ezo zonna, the tribulations, mu kubonaabona kwonna kwe yabonaabonamu. The Bible has told us clearly that Job fell to the ground and worshipped, and he said, Naked I came from my mother's womb, and naked shall I return there. The Lord gave, and the Lord blessed the name. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Mukwano gwange mu mbeera enzibu ng'ebintu bikusobedde, mu kifo ky'okwemulugunya, just worship God. The Bible says tetumwebaza mu birungi byokka, naye ne mu bibi asigala Katonda, kuba buli kyonna kyaleeta gye tuli aba alina ensonga lwaki akireese. Haleluya. So Yobu bw'afiirwa ebintu byonna n'afiirwa abaana be, Yesu yakungubaga olw'okuyuza engoye ze ng'akabonero k'endagaano enkadde bwe kaali. They used to tear their clothes, put on sackcloth, abamu beesiganga n'evvu ng'akabonero ak'okukungubaga. Naye ebyo byonna baabikoleranga mu maaso ga Mukama, baabikoleranga mu mateeka agasaanidde mu maaso ga Katonda. Tebeekalakaasanga ne bagwa eri ne beemulugunya ne bakyawa Katonda. Haleluya. Naye Yobu yagwa mu maaso ga Mukama n'amusinza, kuba mu mbeera ennungi n'embi we are meant to worship God. Kuba oba tumanyi lwaki ekyo akikoze, oba oli awo alina by'abadde akuwonya. Haleluya.
naye tulaba at the end of the day Job got a reward. Yanyigirizibwa nnyo okuva mu chapter esooka paka kumpi mu verse eyanamu. Yobu yali anyigirizibwa bunyigirizibwa. All the trials were upon Job. Hallelujah. But at the end of the day, Mukama na blessing Job. There was a reward for him and he got a double portion. Hallelujah. Buli byonna bye yafiirwa Mukama yamuwanga double. Kati mulokole nkuzaamu amaanyi. Do not be shaken. Leka waleme kubaawo mbeera yonna ekumalamu maanyi. Hallelujah. Neebaza Katonda. Katonda ono alina engeri gy'atukuzaamu. The more you go deeper into God, Mukama alina engeri gy'akukuzaamu. Nze ekintu kyonna ekikutte ku maama wange kinkuba eri. N'emmere esobola okunnema mbasagala kwogera na muntu yenna. Nsobola okwekubagiza ne ntuula mu kasonda kange bw'omu yuno. But I thank God. Mukama alina engeri gy'agenza akyusaamu obulamu bwange. Nafuna amawulire ku mami agataali malungi n'akamu n'akatono. Hallelujah. But when themselves were shedding tears with her sisters and some of my sisters, nze nali mugumu. Kuba mmanyi ali muffe, wamaanyi okusinga ali mu nsi, wamaanyi okusinga ebirwadde, wamaanyi okusinga trials ne tribulations ezo ezituutawaanye zijja eri obulamu bwaffe. Hallelujah. I stood still. I wasn't shaken. Nengamba Mukama mukukwasizza. Nze siri Uganda. Singa nali Uganda nalibadde nasattidde dda paka waali. N'ebikirwadde kyalina sandifuddeyo oba nange kinkwatiramu. Kuba ku bulamu bwe I go an extra mile. Naye nayiga okukkakkana ne nkikwasa Mukama. Ne mugamba Mukama nkukwasizza maama waffe. Ba prayer warriors buli omu gye yali n'atandika okusukuma essaala. Buli omu ng'akonfesinga kimu mulamu. Hallelujah. So nengumira ku ekyo. We were not shaken at all. We were not shaken at all. I remember ne mama wa Martha naye yali in the same situation. Yali tannaba na kukitugambako nze kyange ne nkibakubirawo awo. Kwe kutegeera nti ate naye owe yali lubaga ng'ali ku kitanda. But we believed God. Leero mukubira ku video ali okay. Yes, she's responding to treatment. Oxygen levels ziri very fine. So nengulumiza Katonda olw'ekyo. Trials will come, but God is seated on his throne. Waali akyali ku Namulondo ye alamula. Hallelujah. So tetugwamu maanyi. Mbagumya nti togwamu maanyi. Stand still. Tujjukire Ruth. Ruth wasn't shaken by trials and tribulations. Wadde nga yali afiiriddwa omwami we. Naye ye yatambulira mu buwanguzi bwe. Confessed positively. Hallelujah. Yali namwandu nga buli omu akimanyi namwandu. Ate nga n'ensi gy'agendamu si yensi ye nga mugwira mu nsi eyo naye gye yasanga ateera obufumbo obwokubiri ate nga bwakitiibwa nnyo n'okusinga obwasooka. Hallelujah. So we must not be shaken by the situations we go through. Hallelujah. Amina. Tugenda sembayo ne scripture yaffe ngeri mu Psalms 34:15. Tulaba rewards. Katonda waffe zaatutegekedde buli bwe tuyimirira nga tetuli shaken. Hallelujah. Ng'egamba bwe Psalms 34:15 okweyongerayo I think up to 22. Psalms 34:15 to 22. The eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their cry. The face of the Lord is against those who do evil, to cut off the remembrance of them from the earth. The righteous cry out, and the Lord hears, and delivers them out of all their troubles. The Lord is near to those who have a broken heart, and saves such as have a contrite spirit. Many are the afflictions of the righteous. Verse yo tuginotingire ddala 19. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of them all. Hallelujah. Amen. Afflictions nyingi. Ebisoomooza bingi mikwano. Ne gw'otakoze kibi ajja kukusoomooza. Ne gw'oyambye ajja kukusoomooza. Ne gw'obeereddewo akusoomooze. Buli omu akuwalampe. That is how much afflictions are. Hallelujah. Naye Bible tugambye, the Lord delivers us out of them all.
He guards all his bonds, not one of them is broken. Evil shall slay the wicked, and those who hate the righteous shall be condemned. The Lord redeems the soul of his servants, and none of those who trust in him shall be condemned. Hallelujah. So we see in this scripture, we see the happiness of trusting God. Buli bwe weesiga Katonda, you can never be shaken by any situation. Buli bw'okula mu Katonda, owaliwo ebintu ebiba bitakyakumovinga. Waliwo mukwano gwange omu omukyala gwe nali njogera naye of recent. She has been having a business ng'alina ka branch esooka eyiye ng'eri main ne branch endala. Naye omuntu gw'abadde akozesa mu ka branch kaako yamuyise emabega n'atwala branch eyo n'atwala business. Aba ali awo nga landlord amugamba, mukwano next year tokomawo January, jamu ebintu byo business ekifo waliwo omuntu omulala akitwala. Naye ng'omuntu yekka yennyini abadde amukolera gwakozesa gwasasula ye yamuyise emabega n'atwala ekifo ekyo. Naye yaŋŋamba ekintu ekimu naŋŋamba nkubuulire byonna nabirekedde Katonda. Sirina maanyi gagenda kuyomba na muntu gwe mbadde nkozesa, sirina maanyi gagenda kuyomba na landiroodi. Nze kennyini oyo omuntu yennyini bamudipotinga ne bamuzza e Uganda. Oyo landiroodi nannyini kafaako wabadde akolera ye yamwetika yennyini n'amukomyawo wano, talina bwamuyita, just mukwano gwe. Naye ye yakedde ku makya n'amugamba nti owaaye kino ekifo nkyagalamu muntu mulala. Oli kwe kubuuza n'amugamba naye bw'oba omanyi nti nno wankomyawo wano South Africa nga tonjagaliza, ki ekyakunkomesaawo? Lwaki wayonoona ssente zo? Abaana bange school fees bagenda zijjawa? Ngenda kukola ntya? Hallelujah. Naye yagamba byonna yabikwasa Katonda. There are situations that are going to come in the name of shaking you. Naye bw'oneeziika mu Katonda wo, okukkiriza kwonna okuteeka mu Mukama, trust yo n'ogiteeka mu Katonda. Hallelujah. You won't be shaken by anything. Tewali situation yagenda kuba nene gy'oli. Buli kimu ojja kirabanga ng'obutaliimu. You just move on. Hallelujah. So nkuzaamu amaanyi mukwano gwange, do not be shaken. Ebibonyoobonyo by'omutuukirivu bigenda kubeera bingi, naye Mukama agenda akulokola mu kimu ku kimu ku kimu. Ffe tulabye Katonda ng'atulwanira entalo. Omuntu n'akuyita eri emabega batwale ekifo w'oli, basanyalaze bizinensi yo, basanyalaze gwe wojja 10. Hallelujah. Naye tulabye Mukama ng'atulwanira. Just stay in your position, Mukama agenda kulwanirira. Okuva ku ntandikwa paka ku nkomerero, Mukama agenda kujja kubuusa emitego gy'omulabe Sitaani ng'obuuka gumu ku gumu, n'abantu batuuka okuyita omulogo naye ng'ate toli mulogo, ng'olina Katonda oyo omulamu atudde ku nnamulondo ye. Hallelujah. So let us put our trust in the Lord. The Lord will deliver us from every situation. Atusuubiza okugaadinga amagumba gaffe nti yadde erimu terigenda kumenyeka. Hallelujah. Ne bw'onoogwa ku kabenje nga Mukama ye musumbawo, togenda kumenyeka ggumba na limu. Omulabe ne bw'anaakutegera emitego 10 gyonna ogenda gibuuka ng'oli soba nga tewali yadde ekizibu ky'encountering. Hallelujah. Tugendagenda mu kusaba, kozesa ebyawandiikibwa ebyo bimulaga bimujjukize, ogambye Mukama afflictions weeziri yeesi eri omutuukirivu, naye omulokola mu zonna. Mugambe Mukama ndokola mu mabanja, ndokola mu kusoomoozebwa kuno kwe ndimu. Waliwo omuntu ng'oli awo bwasinga obukutamye ng'otandise n'okwaka, which is a sin. Obimulaga omugambe Mukama, yes, this is a trial, this is an affliction, but I'm believing you for a reward. Hallelujah. Mwanjulire business yo, mwanjulire business proposal yo, mwesigwa agenda kuviirayo. Hallelujah. Kabaka w'abakabaka tukwebazizza nnyo, ssebo tukwebaza mukwano gwange olw'ekisa kyo, tukwebaza olw'ekigambo ayi kabaka w'abakabaka kyoleese eri mu bulamu bwaffe. Mukama otugambye nti leka tuleme kunyeenyezebwa lwa mbeera ze tuyitamu, kuba tulina empeera mu maaso awo kabaka w'abakabaka. Tukwebaza olw'ekyawandiikibwa ekiri mu 1 Thessalonians 3 Mukama 3-4 kabaka w'abakabaka. Tulaba nga abaweereza abo Timothy Mukama ne Paul baali encouraging aba brethren Mukama about
trials mu Thessalonians kabaka w'abakabaka. Naffe tujja olwaleero mu maaso go Katonda wange abeera omulamu nga nzizaamu buli mukazi na buli musajja amaanyi nti yesu ebinyigiriza obulamu weebuli. Omuyaga guyinza okuba nga weeguli tetugaanye, naye Mukama omukono gwo nagwo teguyimpawadde. Kabaka w'abakabaka nyweza mu mitima gyaffe, nyweza endowooza zaffe ayi kabaka w'abakabaka. Leka amaaso gaffe gabeere ku ggwe wekka Mukama. Leka tugajje ku bintu byonna ebitagasa, tumanye Mukama nti obuyambi bwaffe buva gy'oli kabaka w'abakabaka. Kyenva nsooka okuyimusa bonna ababadde ku layini Mukama. Nyimusa Sister Martha, nyimusa Sister August Richard, nyimusa Sister Alice Mukama, nyimusa Apostle ne bemmenye ne besimenye ayi kabaka w'abakabaka. Tunula mu mitima gyabwe ayi Katonda wange, oggyewo trials zonna ze bayitamu Mukama. Abamu trials baziyitamu gye babeera mukwano gwange, abamu zibasanga ku mirimu gye bakolera Mukama, abamu mu mawanga gye bali kabaka w'abakabaka. Naye tukkiriza nti gwe yawanguza bano aba Tesalonika Mukama, naffe ogenda tuwanguza kabaka w'abakabaka. Kyetuva tutudde wano enkya ya leero twezzeemu amaanyi Mukama nti w'oli era osobola otuyamba, osobola otununula Mukama. Ogambye ebibonyoobonyo by'omutuukirivu bingi, yesu era bingi Mukama, naye tusaba obitulokolemu byonna kabaka w'abakabaka. Kuuma amagumba gaffe obutamenyeka Mukama. Leka amaaso gaffe gakunywerereko Mukama. Leka emitima gyaffe gikunywerereko ayi kabaka w'abakabaka. Kitange omulabe ne bw'anajja omujja mu makubo gaffe kabaka w'abakabaka, otuviireyo ayi kitange abeera omulamu ennaku zonna Mukama, nga tuli mu wiiki esembayo mu mwaka guno ogwa 2020 Mukama tuyambe otusomose nate 2021 Mukama. Leka tube outstanding in 2021. Leka trials zonna mukwano gwaffe ozituiseemu, tuwa amaanyi ayi kabaka w'abakabaka agayimirira, tuwa amaanyi agalwanyisa omulabe sitaani Mukama. Tuyambe tukuume obutuukirivu bwaffe mu maaso go Yesu. Tuyambe tukole ebyo byokka by'oyagala kabaka w'abakabaka. Tuyambe otuwanguze mukwano gwaffe abeera omulamu ennaku zonna Mukama Katonda wange. Abo bonna ababadde batatwagaliza kukulaakulana, abadde batwagaliza Mukama businesses zaffe ku sproutinga, basurprising kabaka w'abakabaka nga 2021 tulina bye tukutteko Mukama, both in the spiritual and the physical realm, O King of Glory. Tuyigiriza okukunoonya ennyo ayi kabaka w'abakabaka 2021. Tuyigiriza okusoma ekigambo, tuyambe tuwa amafuta amapya mu buweereza ayi kabaka w'abakabaka. Tuwangule ayi kitange emitego gy'omulabe sitaani, otuwanguze ayi kabaka w'abakabaka. Tulaba nga Pawulo ne Barnabas Mukama baayiganyizibwa, Pawulo ne bamukuba kumpi okumutta Yesu, naye tulaba nga teyazikiza kubuulira njiri. Yatambulanga kibuga after kibuga ng'abuulira enjiri Mukama, era na keepinga on nga strengtheninga ngazaamu amaanyi Mukama ba disciples bonna ayi kabaka w'abakabaka okusigala nga bali true to their faith, O King of Glory, kubanga bali bayayanira ekintu kimu Mukama, era nga naffe kye tuyayanira kwe kuyingira obwakabaka bwa Katonda Mukama. Tuyambe otuviireyo ayi kabaka w'abakabaka, tuyambe otuwa amaanyi ayi Katonda wange. Tusibe enkoba Mukama ez'obuwanguzi, tusibe enkoba ayi kabaka w'abakabaka ez'obugumiikiriza. Leka embeera zireme tukuba twekyawe tubiveemu Mukama. Tusibe enkoba ayi Katonda wange mu mitima gyaffe, tuyimirire tukukkirize tukutrustinge Mukama, kuba gwasobola byonna kabaka w'abakabaka, gwasobola byonna Mukama, gwasobola otuwanguza, gwasobola otutwala ku leve endala, tujje ku leve emu ng'otuteeka ku leve endala Mukama. We pray for new anointing, we pray for new grace, we pray for new ability, O King of Glory, we pray for new endurance, O King of Glory, nti ne bwe tunaafuna ebitusoomooza kabaka w'abakabaka onootusiba enkoba ez'okunywera Mukama, ne tunywera ne tustandinga still, tumanye nti okyali ku Namulondo era okola era osumulula Mukama, nti era owonya mukwano gwange. Abamu bali mu bibonyoobonyo by'amabanja Mukama, abamu bali mu bibonyoobonyo bya domestic violence, abamu bali mu bibonyoobonyo bya bwavu Mukama, abamu bali mu bibonyoobonyo bya kubulwa mulimo, abamu bali despised kabaka w'abakabaka n'abantu be babeeramu, abamu tebali treasured Mukama gye bava, abamu bali isolated Katonda ng'olw'embeera gye bayitamu. Ebyo byonna bibonyoobonyo Mukama. Abamu batandise n'obbabuuza Katonda waabwe aliwa, naye Mukama tusaba weegulumize mukwano gwaffe, tusaba otuwanguze ebibonyoobonyo bino byonna Mukama, otujje mu kimu buli ku kimu Katonda wange, otuwanguze kabaka w'abakabaka. Ababadde batalina sse mu families zaffe Mukama, otuteekeko okuganja, otugatteko omuwendo omulala Mukama, tuyambe tubeere abagasa ayi kabaka w'abakabaka.
buli we tubeera mukama tugase tuyambe okugasa mukama leka ekitiibwa kyo kibeere ku bulamu bwaffe leka ababadde batunyooma balabe nti tulina katonda omulamu mukama tudelivering mu ebyo byonna ebimazeeko emirembe obulamu bwaffe tusumulule mu mitego gy'omulabe sitaani tusumulule mu malogo ayi kabaka w'abakabaka tusumulule mu mitego gyonna mukama tusumulule ku njegere zonna ezisibye obulamu bwaffe ezo enjegere ezisibye future yaffe mukama ezisibye destinies zaffe mukama nga ziyitira mu malogo byonna sumulula yesu tunaaze n'omusaayi gwo mukama tusimatule emikono gy'omulabe sitaani ebyo ebyaffe byonna byalidde mukama bimusesemye mu linnya lya yesu omwana katonda omulamu ffe tutegedde ekintu kimu nti tetugenda kubeera sheken kabaka w'abakabaka tetugenda kubeera sheken lwa mbeera yonna mukama abatusoomoza bonna tetugenda kubeera sheken mukama gaadinga emimwa gyaffe okwogerawo okka wekisaanidde mukama tuleme kuyomba n'abantu mukama tuleme kwemulugunya katonda waffe leka emimwa gyaffe gyogere ebyo byokka ebigasa kabaka w'abakabaka nga yobu bwe yagwa ku maviivi ge n'akusinza mukama ng'aluuzinze buli kimu leka naffe mu bibonyobonyo bye tuyitamu tutendereze erinnya lyo mukama we stay in worship and praises o king of glory tumanye empeera yaffe ennene weeri mukama nga bwe wawa yobu double portion mukama nga bwe wawanya ruth obwannamwandu nga bwe tubisomye kabaka w'abakabaka naffe tumanye ogenda tuwa empeera naffe tumanye ogenda tusanyusa mukama tumanye oleeta ababeezi abalungi tumanye oleeta embaga zaffe mukama tumanye otuviirayo ayi kabaka w'abakabaka tumanye oleeta contracts empya mukama mu businesses zaffe tumanye oleeta connections empya ez'emirimu mu bulamu bwaffe tumanye mukama oleeta abo bonna abanatuyamba ba divine mukama kitange divine helpers obaleeta mu linnya lya yesu you're opening up new doors in our lives oh god as we enter into 2021 mukama tetugenda kubulwa lack is not gonna be our portion mukama diseases are not gonna be our portion okusemba si portion yaffe mukama leka tubeere outstanding mukama nga bwe wagamba mu Deuteronomy 28:13 we shall be heads and never tails o king of glory mukama tufuule emitwe mu mirimu gyaffe tufuule emitwe mu businesses zaffe mu family members tufuule emitwe ayi katonda wange ffe abakutegedde abakumanyi ffe abaana bo mukama leka tubeere outstanding mu buli kyonna kye tukola tugatteko amagezi amapya mukama tugatteko obwongo obujja ayi kabaka w'abakabaka nga bwe wagaziwaza kabaka Sulemaani mukama King Solomon wamuwa amagezi agasukkulumye mu kingdom ye mu reign ye kabaka w'abakabaka naffe bw'oba otuwa amagezi okwawula ebigasa ku bitagasa tuwa amagezi agasukkulumye mukama mu businesses zaffe mu mirimu gyaffe mu business proposals zaffe mukama mu buli byonna bye twendevalinga okukola tuwa amagezi mukama leka tuleme kukola ng'ab'ensi ayi katonda wange naye tukole ng'abalonde ba katonda ayi kabaka w'abakabaka mukama tusiikirize n'omukono gwo ogw'amaanyi nga provinces ezimu zizeemu ne lockdown mukwano gwaffe fe we are not shaken by anything we are not gonna be shaken by corona we are not gonna be shaken by poverty because we know the reward that is ahead of us mukama tuyambe tukitegeere tuyambe tukimanye mukama waliwo abantu abagaggawalidde mu corona ono mukama so naffe tugambye kaakati we are not gonna be shaken buli kyonna ekinajja gye tuli oba lockdown oba si lockdown ffe tugenda sigala nga tukola mukama tugenda sigala nga tugenda maaso ne programs zaffe kye tukusaba mukono gwo gwokka mukama mu bulamu bwaffe otusiikirize ayi kabaka w'abakabaka otuwanguze ayi katonda wange otudelivering emikono gyonna egy'omubi mu linnya lya yesu omwana katonda omulamu nkusabidde omukisa gwali eyo nkusabidde omukisa brother sister leka resolutions z'oleme zibuusabuusa ng'oteekawo resolutions ze ez'omwaka ogujja 2021 believe in god don't be shaken whether I don't see the capital coming just believe in god whether I don't see a job coming just believe in god whether I don't see a wedding and introduction coming gwekkiriza katonda don't be shaken by any trial or tribulation mukama reward yo gy'alina nnene nnyo okusinga ebyo by'oyitamu gwe just stand in your position keep righteous before god guard your heart guard your mouth and stick your eyes unto god katonda omulungi tukwebaza mukama olw'ekisuubizo kyo tukwebaza olw'ekigambo kye kiramu mukama leka kibe kiramu mu mitima gyaffe leka kibe kiramu mu bulamu bwaffe leka tukikonfesinge mukama nti you have a great reward for us you have a great reward for us mukama tuli baana bo kabaka w'abakabaka tewali ayinza kusaba mukama mugaati n'omuwa ejjinja era omuwa ekyo kyennyini
kyennyini kyakusabye ayi kabaka abakabaka. Tukwebaza kuba ebisuubizo byo biramu. Tukutrustinga even more than we have ever trusted you for this week we are starting and the coming week that we are starting, Lord. Baako omukazi gw'oyamba okukwata ku kyayayaanira. Baako omusajja gw'oyamba okukwata ku kyayayaanira Mukama. Leka ab'ensi batutunuulire bagambe nti abadde Katonda, ti Katonda waabwe w'amaanyi, Katonda wamulwanidde entalo, ti omukazi oyo tumulabye ng'abonaabona naye alina Katonda we, alina Katonda we omulamu. Mukama tumanyi ogenda bitukolera, tumanyi otwagaliza era otwagala kabaka w'abakabaka. Tukowoola ekisa kyo ku bulamu bwaffe, tukowoola omukono gwo ogw'amaanyi ku bulamu bwaffe, tukowoola obuyinza bw'okulabisibwa ku bulamu bwaffe, tukowoola ekitiibwa kyo ku bulamu bwaffe. Tukwebaza kuba oli mulungi Mukama. Tukwebaza kuba oli wa kisa Mukama. We seal our prayer with the precious blood of Jesus. We cover ourselves with your blood, O King of glory. Tusazaamu pulaani z'omubi zonna ez'okubba essaala zaffe n'azifuulamu ebitagasa Mukama. Receive our prayer as a sweet aroma to you, O King of glory. Mukama gireceiving nga ssaddaaka gy'oli kabaka w'abakabaka. Oddemu buli mukazi na buli musajja ng'okwagala kwo bwe kuli. Tusabye ebitone bingi biri gy'oli Mukama. Kola ng'okwagala kwo bwe kuli mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Tubeebaza mwenna ababadde ku mukutu. Thank you so much for being part of us. Mukama abawe nnyo omukisa, abatwagalire, abaviireyo nga tukyali mu wiiki esembayo. Leka ekisa kya Katonda kikusiikirize, omukono gwa Mukama gukukuume eri obubenje, eri endwadde, eri enkola yonna ey'omulabe Sitaani. 2021 leka gubeere omwaka gwaffe ogw'obujulizi, ogw'ebyamagero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all, now and forever. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Mukama abanjagalire, abankuumire mbeere bulungi. Mweraba.